Katongo levale sebo nkwaga dokubangu uchari wona sufuchimba na ya chale medeko mwebali nyuba nangi, mwebali lidara bagamba bateba afande namunamu Asi akiko South Africa bodingi ugambo utia mkwano gwange Dawson gwanga da South Africa matenge jeji namwe mwenamba na msizaku wetuli mkwano lunakorero mwekukirizo kutangulanga nange huduma wanda nemu humu za misachi brani salisebo bubanga ochari kongo ochari kupodi ambulonji webali webali abubaka likapwa mwenamba na msizaba ruswata joni abejuba sebo banda bilibo nabwana ruswata Abulinari juba na ingo utufisiza wakati na utugoberira mkwagadde Katumba Richard kenkula vye kondo uza wakati nebo tumba mpola mpola Beti kama ziba tusange yoru vanyoma Katulumbe tumaro kulaba ichiri mkwa na temo ndamu kwangali ya Belarus Mundo eseke buka enongasi ya lutaro Wawula mundo ya kuweza mu kwanye Fakiti Okusira ku bigambo by'endaba wano abasajja batugambye nti this is preparation for war kwete kira kira kati lutalo lugobe Nathan alabani tayebwa awe tuli omani lugobe Nathan ya gamba ye team World War 3 awagira satalo number 3 abirenga bwati na abaluka okale wakati nze kankuveko gwa yagale ebyentalo maloku banga nkutusa abasajja bano ogere kigenda makoda chikeno nti ebintu sibirunjo oluva nyuma lokakasanga abasajja ba Belarus batandise a week number Russia ne Belarus batongoza week number egenda kubanga ya kwegeza mu bwegeza abasajja bagenda chikola eno sabiti nanga bojulira okakasa bofuna staff training in preparation for joint drills in Russia waluna te okwegeza mu ato okulala okujukuwa mu gwanga la Russia abasajja bakuru batubulide ku bino byonna ebigenda maso mu kaseera kano the two countries military agencies bagenda ku training decision making in the use of regional grouping of forces kaba batendeke bategere enkola ya regional grouping nti watuba neje eliyo maserengeti eliyo ambuke eliyo masitubu vanju wa mugwandu ba ezo grouping si tusobola kuzikwa asaganya tutya tuzikozesa tutya okulaba nga tuzijjamu mulimu omuyonjo ate ne gutu kubanga mukwano gwange gwatayo bulungi ddala b'ebimotoka bino byolaba ebirwanyi ebireeteddwa amajjage eggwanga erya Russia wamu n'ag'eggwanga ya Belarus okulaba nti basobola okubanga mukwano gwange beebeereramu babeere nga bayinza okukuuma ebitundu eby'ensi ezo Ukraine eggwanga erya Belarus wamu n'eggwanga erya Russia kati njagala nkutegeeze mukwano gwange gwe atugoberera abasajja ba Belarus okusinziira ku Presidenti Alexander Lukashenko yalangirira the launch of efforts to build a regional grouping of forces the cope of which consists of Belarusian servicemen nga bwe baali basazeewo okutondawo ejje ery'omutwana eryawo erigenda kulwanirira interests za Russia interests ez'eggwanga erya Belarus okulaba nga basajja bakulu basobola okuba nga beetegese ekimala ku lulu lwonna inzo kubanga rubaruka huku semazinga owa Bulaya either ku Russia oba kugwanga eria Belarus chunga ba okurabutya abubayino kubanga bachikolerera kati amawulire gano ngabwe tugafuna abasajja bakuba tugamba mukwegeza mutambula kati wakati wa Russia ne gwanga lya Belarus abasajja bajeye ebikola bajeye bikola zino ndege azinotuya ku mukwano wange ku bitanka amajago okutaka nago mu bbanga agegasinze okubanga gegase mukwano gwange muzino mukwano gwange joint military drills ezitandise bulambalamba ate nga zigenda kulungula wiki egenda kubeera namba abakulembeze mu ggwanga lya Belarus abakulemberwa Alexander Lukashenko bavuddeyo ne beebaza nnyo ne sekwebaza omusajja amanyiddwa nga Vladimir Putin olw'okuba nti buli kyonna ekimusabibwa mu kwagala okunyweza obutebenkevu obw'eggwanga erya Belarus bano batendereza bagamba nti omusajja wonna w'omusabira ekyetaagisa aleeta buleese bw'omugamba nti twagala ku air defense systems akeera kuleeta bw'omugamba nti twetaaga kino akeera kukireeta kale ng'ekyo bagamba nti ffe ng'abeggwanga erya Belarus alitujja ku Russia alibeera mwana wa nnyabo alitujja ku ggwanga lya Russia oyo alibeera ambasada wa sitaani awedde emirimu era tujja kubanga tumulindiridde abasajja ab'eggwanga erya Russia bayina okulwana bwezi
yingirire okulaba nti eggwanga erya Belarus eribeerawo ekyokubiri mu byonna okubeerawo kya bulijjo naye atukuumidde tutya abakulembeze aba Belarus mu buyinza omusajja Alexander Lukashenko gw'owulira oyo senga bamulivula ne bateekako omukulembeze atakkiririza mu Russia olwo mu rijjoni yonna Russia abatakyalina we yenna bano abasajja b'owulira mukwano gwange abo ab'eggwanga erya Belarus bwe ntera okutegeeza enkolagana yaabwe ne Russia munnange olabira ddala nga biva wala Russia mu 2022 yakiraba nga Lukashenko baali bamutwala baali omusajja bagenda mumwamulako n'amaanyi g'abantu people power naye Russia yeyajja n'ekiyingiramu n'egamba no ekimala kimala balina ekifaananyi kye bajjukira mwaka 2014 ekifaananyi kye bajjukira bano ky'ekyomusajja omumerika yatondawo embeera yajjisa mu bukulembeze omusajja Petro yali Yanukovych Yanukovych yali badde wa Putin kugamba mbufunze nti Ukraine omukulembeze eyaliyo nga basa kimu ne Vladimir Putin kati bano nti mu buzannyo bwabwe bwamaze ebbanga ddene nnyo nga baluka ne bakiraba nga Ukraine tujagaza kirala omukulembeze ali kayina kuvaako atya kye baakola baatondesawo maanyi g'abantu people power abantu batandika okwekalakasa mu kibuga Kiev n'ebibuga ebira eby'eggwanga erya Ukraine era sebo twamaliriza nga gavumenti ya Yanukovych evuddeko Yanukovych yalabwako bwatyo nunga mukwano gwange atambula kasabuko era ekiwejjewejjo yakimala ng'ayingidde eggwanga lya Russia okwetaasiza eyo abantu baamutwala tebukugamba talinnya kwekalakasa maanyi g'abantu nkugambye n'ayingira eggwanga lya Russia kati bano kye batunuulira nti bwe kibanga kwolwo bano abazungu baakikula okulaba nti Yanukovych akkiriza mu Russia bamuggyako ne bateekako abakulembeze abanaalanya e Bungereza ne Amerika kibalowooza ne wano mu nsi eya Belarus ndio wabanga aganye okutukiririzamu katutondewo amaanyi g'abantu ekigeefaananyiriza kijjako bukulembeze bwe oluvannyuma ffe tujja kuleetawo bwe tulowooza abajja okubanga baggusa missioni zaffe zonna ne interests zaffe zonna oboolyawo mu ggwanga lya Belarus kale no ensonga bwetu sofa mba okulanga nga bakugamba nti olw'embeera eno eriwo waliwo kutya amawanga galowooza Russia yajagala okubanga ekozesa nate eggwanga erya Belarus okuddamu okubanga bwetyo basinziirayo okuzoga ebitundu eby'enjawulo eby'eggwanga erya Ukraine kati ng'okutya okwo wekuli ate abasajja ne batandika okubanga bakola okwegezaa mukono kyekyongedde okubanga kyerezaamu nabo abaagala emirembe ne bagamba nti bannange bannange ebigenda mu maaso mu kaseera kano biyinza okubanga bigenda kutuza mu ntalo dduka muzikirize mbeba zebeka mutunze ayubu kena swifu chiyimba abatambudde nango kuva gye twatandikidde wano njagala basi bulabanywanyi tutandikirawo nchanga bukedde insha Allah mungu anabanga